Mama, mumisinga mimi ebintu bingi kuba nze ye muntu gwe nkuze naye kuba ku myaka gye nnina abiri mumanyi kale pakuva na sinta nikotegeera omuntu gwe badde omanyi kuva watandi kotegeera paka kati so kuvaawo kwe kubadde kibadde kintu kikulu kinnumye nnyonnyo kyannuma nnyonnyo yadde abadde abeerawo mu bulumi lulina olugamba wakira abeerewo mu bulumi naye nga mmulabako ya nga nakoze n'oluyimba lwengenda opresentinga nga 5 November ku show nga njagala mujje mundabe nga tulaitinze candles nyimbo oluyimba lwa bamaama nga ndiweereza abantu mwenna nga oyagala nnyo maamawo ng'olina maamawo ndikuweereza ndiweereza ne bamaama bonna na buli muvubuka ali eyo nga aweddemu essuubi ng'ali wansi nga luyimba luno oluyimba lubazzeemu amaanyi mwenna abalina ebibasumbuwa abalina endwadde abalina famire ng'olina maamawo omwagala njagala ojje oluwulire luyimba lulungi nnyonyo mukulwawo kwokkungubaga titwakungubagira ebbanga ddene twalina okukakkana tulowooza ekituufu ekyokukola so nitusalawo tuzongezeeyo sho lwa nsonga ezo era tetwayongezaayo yali 28th November twagiziza ku 5th November papa sport match indye ng'okuyingira mitwalo ebiri ordinary VIP ya mitwalo etaano netebo ya milioni emu ng'omuntu yenna yena ali eyo nga oyinza obutasobola bbaawo obanga oli wala nga oba bina byebadde okola ng'osobola osalawo obagulira abantu oba famire eyo osobola osalawo obagulira tebo oba n'obagulira tickets nga osobola okozesa ennamba z'essimu 0752722741 0752 72 74 nga Airtel ni manya gange kasavu Fred oba MTN 0 7 7 6 4 2 4 2 3 7 nga yeri munakabira Evelyn.